obulirino mbwalanga obusulamu nno Nakadaama obulengera gwe kanuka abatolosi fekka gw'omutolosi atali mutolosi tokatunuulira mulabe nze bwe nkikola era gwe Nakadaama bw'oba ogenze mu mall ogula ebiwale nga omanyi nti contract oba ya myaka ena sayidi emu mwaka ne sayidi ey'okubiri mwaka ne sayidi ey'okusatu mwaka ne sayidi ey'okuna mwaka nze nkikola bwe nti okitegeera omanyi naffe twagala okwebereramu ate gwe Nakadaama nzire Kampala ndeke kumukuba mbaga buli kadde tusindika sente Kampala nga musajja atema sente nga atemye sente mu Western Union nalina akasindika sente kana kankokwana nasindika milioni mukage Kampala wazituka milioni 4 mu emitwalo 2 nasala kadde kamu emitwalo 8 naku 2 nga nembera onengendo kola n'omuntu ne gunnuma emilioni mu emitwalo 8 waite naku 3 nalangira mbu agenda kuzimba ngudo Kongo gosubide fe Kampala tetwaga kisawo kya fly over nengamba nno kati omugezi sidda musindika sente Kampala nenfuna yino bagiyita Central Bank buli wembeera kankulage bwe nkikola ne kufulu nagula funa ekiveera kyange n'enkiparkinga ogiraba kufulu yiyo era gwe bw'okikola ng'okuŋŋaanya naffe twagala abaana baffe okusomerako okusamaaka naffe twagala okukuba bannakadaama embaga buli lwe bampa nga nteekamu buli lwe bampa nga nteekamu buli lwe bampa nga nteekamu kankomaawo ab'amaaso amatini gye bali agabali mu ngalo nga nzizaamu okitegeera bino bye bayita okwebereramu nga nsiba okitegeera bwe mala okusiba nga nteeka mu pirokeesi ogiraba eno bagiyita buli wembeera Central Bank nga nteeka mu pirokeesi nga nsiba omusajja nga atemye sente kati wuuyo yayisiza simanya State House yagala sente anaava mbu Monica Musenera ayagala sente ogenda mu America ogula emmesi ozogezesa COVID ffe tunakolereranga gavumenti ya musajja munkole muddi bweti mutuuke kaka kasente abaana tweberera mu kino bakiyita kweberera ziizo nga ntwala mbuliri nze bakira obuliri no bunyirira bulabe bwe nabwazo nzoga buli mu Nakadaama anteeka emitwetu ontegeera manebika ne piro ya ne mali yange ondabye bwe bukya kumakya nga ngenda okukola nga nzijawo nga mbikka muno mu ngoye okitegeera nga mbikka kati gwe bw'ojja olowooza okitegeera